Abagenyi baffe mwenna mwebale kwagala Haji Haruna Mbiru matooke matooke oba kanyampisa nawe mmanyi nti laavu yeetaagamu okusiika siika mwefuule bamalaaya nga bwe mbitegedde mwebale kutwagala mwebale kwagala Cream Production Reloaded nsigadde ndi General Manager Hassan Kigozi ku lwa Cream Production Reloaded. Mukulu kayogereyo bigambo nga bibiri bisatu ate tweyongereyo nekijjako. Mukirikeko. Kale jebo. Andi kati onjiga. Banange mwenna bekikwatako mwebale nnyo mwebale nnyo mwebale eddala. Ndi hapa olwaki n'okundi amwenkwe. Nja kusookera ddala aba HNDM enkwe zammwe era n'emmere gye mufumba ngenda kulwawo okugirya kuba muyinza okundiisa ennyama gye sirya muli bankwe enkwe zisusse ne mulwana kaliba ne kaliba sebo sebo banene baza buli abadde buli asobodde okubeera nti alina kyawaddeyo ku bino ebintu mayinze manyi twakulira mu kyalo kateri byatukanga oluusi nga tetumanyi naki nga tetumanyi nti gyebiri naye kusaawa eno mutadde mu butaala mwebale nnyo mugenderaawo ogujjako sijja batawaanya naye ngenda kunoonyereza ate nnyo nja kwekweka bulungi so bambi neeyanza nnyo omungu abaddize we mujje nebaza ne kuba nti Allah ntuusizzaako ku bbanga lino nga nkyali mulamu era nsaba neera kigabanyeemu emirundi n'emirundi ate nga nammwe abankuumira abazinkolera naye na buli akikoze kati ampoze ebbanja ngenda kumulagako next time era buli alina birthday ye nga amazaalibwage bantemyeko ono ono naye batuyira ffenna amazzi yaddukayo mu kibuga najja nanjiira naye ndoza tumuddemu leero naye mulabye muntu abana naye bana mbeebazizza nnyo mwebale kwagira H&M mwebale kunjagala saba Allah abaddizewo ekisinga era mumbeererewo neera poza ate neŋŋamba njagala nnyo Cream Production nayo abakozi baayo nammwe neeyanziza Cream Fashions mbeeyanziza TV stations zonna eziriwo ne radio stations mwenna abapresenta mbatwalidde wamu neeyanziza na buli asobodde okubiteekamu engatto najja wano ku lwange ku H&M Foods mwagale nnyo kampani ezo ze mbagambye Uganda ne Buganda bafune emirimu kivula bakusaawa eno mubadde ntambulira ku social media nga mbagamba by the way mama Fina yampadde ekirabo mumwebaze mbadde simanyi mama Fina mumwebaze nja kibaga mujja agendayo mukimubuuze yampadde oyo mwanyinaze eddala naye ngaera naye njagala mugambe mubetese ebibaka nti eno tuli bubi tukola ki tufa mukitegedde ebintu bigende gye bigenda naffe batujjukire ng'abazirwanako mubeere bulungi Haji webale nnyo webale eddala n'ebigambo ebyo tujasuubira abagenyi abalala bangi so buli yawaddeyo obudde bwejje twebaza nnyo media houses mwena mwena abasobodde okujja bana ekimukoze ky'amaanyi nnyo obudde okubufissa coverage eno
eri worth billions no recho mwebale nyo mwebalire dala banama ulire tusubira Maria Mundagire nabala abachali mukuba majamu achaba kutte ate mungeri yemu tuli ku H&M musubire wo kugaya kupirao ndeka teka weri no recho tukwatiriremu tubera around tunyumirwe we mix and mingle buli omwama nyani yani tunyumye muste kiri mustani. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Omulungi aliku SB4 Media. Tukwebaza nnyo okubera nga okyatubera. Go to food number mu wano mu Uganda. Bamu nensi eziranye. Nenga ono korwa lero tuli ku birthday ya Aji. Alonda mbiru chitoke. Batu game kati ndi wafuka bitoke. Tucha ali chitoke. Wani. Sasa okura matoke. That's so nonsense. Happy birthday. Thank you. Buza ku mtu aliye. Mbabuza kwa nae mwena wabede wo mlimutia. Abazenga wako vede mbeda zange, miski wange. Neisa yange, kuwabula kwange. Mchari wo nyo, nchaba uliriza. Sote mkulekele la. Mwabali kwa gira, kwa gara bintu yange. Mlichende tane chibe ilanga. Chita mbulunji. Restaurant, kula mbulunji, H&M machi ndi wano. Music ya kolabulunji atambula bulunji cream production kuli wamu tuchali bulunji bafuka ndi basuka nakulira ku mazzi bawuliko otia ebanjira naye bankola bubi era nalingena na bagoba nalingena bagoba kubanga bakozi banange wano kwecha ndemu nalingena bagoba kubanga nze nali sibimanyi ko ngino kola bibintu binjikira ukwekanga ngamba era abamu baafuna ne punishment. Kati no fenafa tuzze ku lulu owuliro otya. Mpulira era ntegedde. Manyi buli jongera ndoza nti ndi bomu. Naye kati ntegedde nchai na abanjagala. Kuba nze sina nti gwenyiza kugamba nti ono mukwano gwange bwati nti owanyinyinyinyo. Naye ate abantu ntitegedderwa nti banjagala nina okufaayo okubesiba kwennyate. Nyinzo buta toka nyo, nyinzo wenabi nyume nyinzo kukesa. Siri chipu nga buhundaba. Nibi wafu nyo, bi wafu koko. So kati unobu ya garebi singa kao. Oja kola chi, oja kufuna obudi ate tuchite muna cho. Olwalero china ya chindaze. Mtincha ine mikwane jeme gase jingasa. Chenyizo kuchogera kwa. Nisa preze sose mbula mubo. Waluwe ya liwo na yebi singana chegambi. Bija bi singana. Abali wo lulinda wa watono. Unaumwa haka chicho jukera mwa chitibwelebe chizibwe hindi. Manji? Unaumwa haka. Chichicho iseme chizizo kubwe chizibwe hindi. Ebi zibutebi enkana na yei labi bademu. Nga bine, ebi nene nebi tona ate. Ok, aji. Bi singana. Tuwe yanziza. Olobu mbi mika tukuseleka keka. Esewona. Kuyanza bichayira. Wewe unabona ari ku SB4 Media tukoyanziza movement ya yimbi oliimba ne rusula chibina. Basi ziri masaka. Basi za kwamira ruwero. Ne manager uno wano asali. Twaimba na yimbo limba watu bonga nawe semujungana na gamba batu. Take a call nani? Bateke ko ba batu boycotting. So chatu isabu vinga fe chatu za muke mabege mitu ya fe mitu ya angi vyono nise cream techa ina vyo ma cream emoto kabasi ya file yeri yeri wele maze ino ya keji nyanga zose de mwazi ya atiba kuchechi siru atemeka mayumwe muge ya marago ugira ugira muli ingabu nuburu amiti ilu amiti ya ze kutivi na manjira mbo nagenda mazi go wa ntu ala yo zina kula ba go wa ntu ala yo balaba tonyono ni ya mkulu sima ina ni ya mwiste ali kumuda kuluyimba kakati uramiti nyamudira ambu ye chetu agena na ye mchi mumazi kakati uluyimbo ulo vya dala vya tukolachi chatu affectinga tuchakola company nze abantu bwe batinga fe twali bade tuyambibwa nga government nti nze nkola nze ndi Newton ngata side ne side ashitegera so muntu agatta side ne side nze sifa ayoba bobi afugo ba president za yakola chi nze ndi muntu ali straight ambaze mama gezi gwe nkola chi gwe mpagira
ate aina awulize bigendwa byange benjagala nze omulimu gwange creating au milimu bantu ba Uganda ba Buganda kufuna milimu sibo de ntonubano wa movement yobano wa pipochi kubanga bo namba kozesa kati chino manyo company yango okugwa mu bintu ebya ebi atenga abantu babizza mu politics oshage de chino manyo kati cream banja abandi ake mabega tena bagwa nabi kosuwa isaina kubasa ene teka munyinja te olokubanti uli kabade katukose byadala kantu ako e twalanga ngalinga tuna abantu 10 na 10 ne kusawe no funa bisatu atotadde musente nyinji kitutwalide kituyingira denti mu financial enti tetuchayingiza bulungi machine zetagibwa basi ya feri were mazee miaka 2 tetuchazimba tetuchakola kutya bintu bibito akasemba kusoko kamuntu ali akasemba yo akasemba batu batwagala batusika ku mikono abantu bape iyo kutusika ku mikono buli omuchetaga ngaba tamusibe milimu sija zilia kubanga nze zokulia zange zimmara nze ndio mutwalo gumu wanampa bilioni ate kati mnaba na zilia paka rwendefa yakudada ku listi Kati nyomwami ono yageno tuwa ne program yageno kubera ngedirira ku mukolo guno asebo ne banyabo abagenyi bafa abalungi tusanso okubalaba birthday party eno nafe bagitusudde ko busuzi bade bamanyi ndi munywa nedda bade bamanyi nja kuogera tija kubirako zemba de simanyi bangambye simanyi waliwo mukolo gwa Maria Mundagire Pategenda kubera wo mutegeke ne kubira manager wange ne mwa manager tulina omukoro gwa Maria Mundagire bidanze be rugambo lwe nsambuza kirabo sibata naye agomu nkubonga funyerwa gulo ti birthday boy wawana so basobole banyaba bazze tubebaza mwe bale kutwagala mwe bale kwagala hajaru na boss waffe mwe bale kwagala H&M omukoro guno sina bingi bengenda kuogera okujjako feba echande mutwasala uba wabyakulya mubunji mubunji atukanye kugala kuwele emyaka tukugala wo eche myaka chali baby ade baby ayogera so so muri mugwange baby ayogera saba manager azizunari singo bukuru kubebaza wade tugenda kuleta ebyo kulya mulye munywe sebo wano tukola 24 hours baby shall okay tucha agenda dar masone apya ne birthday ya age aluna mbirunga wano wotutuse tusembede omuyimbi omukubayimbi ba cream production nga yo mukubayimbi abawala abali mu cream production tubuze ko chemist Malange salam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obulam. Obulam bulungi. Bulungi. Bwe kwesewa. Mbayo, mbayo ngamfumba tuba tukola. Tubayo. Bwe mutegesi bori mugenyi tubulire ko mbereriwo. Nange ndi mugenyi. Abategesi timu hajaru na mbiru. Nze ndi mugenyi bugenyi nange ndi muyite buyite. Nani yakoyise? Abana ba timu hajaru na mbiru. Tuba mugambiye ko agent tunayo lukwe. Aze mbadde sibye nange babingusudde ko leero nibanga nayo kimanyi twategekera haji surprise birthday naye tubadde twagana nawo jokole ki obeewo ne mbaga nayo bannange lwaki mbinsudde ko bwe mutyo nga si kirungi ne bangamba jangu wali mwana wa waka jangu tuli family ya abalala baliwa balala balabika gye bali balina bye bakola kati ku lunaku luno olwa birthday nga aji mukamaawo banga mukwano go ngabosi wo muwereze yo bubaka obusufu jeso ko mugamba mwebaza olwe birungi byatukolera ne mwebaza rich fortune kirungi banange che yakola H&M wetu buli ayogera ku H&M abanga yogede ku cream production yakati mwebaza olwecho olwamanyige yateekamu nabanga
aine chibina ata aina nechi ne restaurant kugamba kya manyi zenda banga kya kitibwa kuffe ate ne kirala mwagaliza buwanguzi mwagaliza no buwangazi mwagaliza mirembe myerere Allah mwacha singo kwagala ne kya kyensobola okuzzaako happy birthday Haji happy birthday Haji happy birthday dear bossy happy birthday Haji kyensobola mwagala munyimba zakayimba taka singo kunyumira Ah, kai mbaka singa okunyumi. Nyimba zange zon ez nyimba za Haji. Eza Haji singa kunyumirwa kanyampisa. Kanyampisa. Ko zino lulala baluita yegwe. Kanyampisa somona kumubufumbo wo. Ngawe byali era we biri. Uno rusuzi atatu yane talinya. Byoyagala bichuke tebiri chuka. Kawereza yo omuntu akayimba. Nkawereza abakyala abali eyo nga bafumbo. Bana yomukyala yenna olina kugumiikiriza. Omuntu yenna okuwa ekitiibwa kiva ku bugumiikiriza abo. So abakyala mwenna abali eyo nga muli bafumbo, saba mwekuumire ku babba baabwe mugumiikirize. Teri mbeera etakola ki? Etaaliwo. Gumiikiriza. Ebyo tubireka. No, oli ofumbiddwako. Bagamba banno okugumiikiriza oli ofumbiddwako. Sina yadda malala. Ati njagala, njagala njagala, ngatala bala babalala, era njagala mfuno ya matira. Ati bana yabawagizi bange, yabasubiza nkoma wo, 2020 nzija na lo. Omuntu just music ono tebamupapira, oshegera, omuwa obudde. So wabawo obudde bobeera ono nga katika njiye, guno mwaka kangu weyo njiye, ngendo okudda, ngate bye mbaletera byokya. So kati mwaka ogujja 2020, Jan ngenda kutoa luimba lwange baluita omukwano lugoye. Omukwano lugoye, lunyuma luchali lupya naye wafuna olupya luno olukadde ng'ogoba n'okwagala we kuli. Olufuna omwagala omupya omukadde ng'ogoba omukwano lugoye. So kati abawagizi bange kyesobola obagamba nti nkomawo ate nsaba abawagizi bwammwe mwongere okunjagala nga bwe mwambeererawo bwe nagwa ku accident. Nalaba obubaka bwammwe abaali bansasira ku Facebook mbeebaza ogw'omukwano gwe mwandaga. Mwongere ogundaga. Okay. So munanga engeri gyozzeemu tulowoozesa bamukwimu wavaayo oba ki ekiriwo oze webwalabwala n'otuuli newakuyita eno n'otuule newebwalabwa kiki ekiriwo kigambo ekyo kyokozesa kwayite bonga n'ogaana ekigambo ekyo kyokozesa si kirungi no eri ayitebo ya bosi wange so nze ndi mukozi yenna odda wabbali n'owa bosi w'ekitiibwa si buli bosi wanatulamu naw no bosi awebwa ekitiibwa ekiki ekimujyamu kikkatirize ajaluna mubiru Ali Haj sina Haj bamwita Ali Haj aluna mbiru boss CEO Cream Production yeah manager wa Kemisera manager wa Juli Murungi manager wa OP Robert kugamba manager wa Fabali mu cream so kati tuba tulina muwe kitiibwa waba tudde tu respectinga unafe ne tutuula we tujja okitegeera yensonga lwaki nzize ne mmanye ekifo wenyina okutuula ng'omukozi ne batugamba nti nno bayawula yawulamu mubeera mwe basinga okwagala ennyo mwe basinga n'okukolera vidiyo ennungi odiyo omulungi ne promotion ennungi ng'omukubo kiki kiva ku kyo muna ebyo bigambo byammwe banamawulire bigambo byammwe nze mmanyi ffenna atukolera kyenkanyi kubanga lose yakola malala ye yakolera ne Juli Murungi oshegeera nani Sumagiza ne mukolere wa Simon nani bamita SPK yeah SPK yeah tukati nze ndaba atukolera chechimu okay ba tukanta abayimbe mwenye nyinyi mu cream mwe walana okufa bufi mwenye no kuyomba no kama nze ulu naye ne da fetuli family cream production family tetwe yagala eri ya do kuyombagana tetuyombagana tetuyomba bichi simanyi nga manye bibina yes before nkulaba gyolaga naye vaayo tugire just tutumya mbunyumya tunyumiza nti byebyo byensobola okugamba tetuyomba tetulwanagana nko na Juli Murungi tingerwa ki tuba tuyomba oli mukozi munna oyinza okambala abe nga tuyomba nedda munnange buli muntu bwaba wayingira ekintu olina okufa okulaba nti by'olina okukozesamu ekyo ekintu kyewayingiramu oba nabyo
oshegera buli muntu abaina okuba n'olugoye lwe nenga toze na biki oshegera yensonga lwaki bwe tuba tukola ki bwe tuba tutambula nga tugenda mu ttuwa buli omu yeetikka bagaye. Ok, tweyanziza nnyo tweyanze. Tukyali ku mukolo gwa Aruna Mbiru nga leero birthday mubagenyi abayite mubaddemu n'omukulu ono Talia Nebalia musajja comedian MC Kapale tuzeko tata wani wagundi wa mariachi Tole da bwana buto. Wa moti. Tata wa kundi ono muliwe merano. Fresh kid. Tata Sam. Ono tata Sam. Tata we. Tata watata Sam. Aha. Tubuze ko. Umugama mdya. Ndiye bayo. Muli bulungi. Ono nye chiwani bakuyise. Aruna Mbiru yangu bide semo. Nanga mama. Surprise. Nanga zinga surprise tu. Ramu kuri amba ditagala. Tukola kulwa abantu abakola kino. Abali wano omanya baganda mugeya. Kamera ya nko kugeya kapale yali niswani nya. Ine enemede na. Okay. Usoka de Aruna Mbiru mugeya konga muganda ang twasomanga naye. Somero chief. Nabisunsa. Galos. Manju wali. Okay. Eh. Manju wali. Birungi kibyogera ku mugole wa Furuna ku rwalero. Omutajjo ogwa. Mujaja mkulu. Aweze miaka jinga nkaga muenda. Akoze sendeze mu ndongo bakwandi yagaya na imba mugonde mwe nawe mulimba la tubonga nawe na akola sente ngene ne mama ne bazimujjako ufuna opondo nazizayo ngalaba tachakola bulungi nazimujjako ne mama ne bazibwanze bazuwanze lo msajja mulungi anaba kazi be mukaga Kulani gamba bana? Bonoba manyi. Ye ayitam, bamanyi. Eh. Tonyonyoreko. Full figure. Uwe manalu mantu. Soko leke. Omukulu ono katubayira ku bakazi ba Aj Aruna Mbiru bali na tubaddemu. Bali abempeta bo bali babiri abana besagala kuogerako. Nebe manyi kali babanga yenze ko bwenzi. Full figure. Uwe manalu mantu. Ono Serena Bata ne anono mwalo mlalo ono ona ina matama maneno omuyimbi yan simanyi goba tunnyonnyola Mary Bata aina ono mwalo mlalo gwe yakaganza ano jojoze muyi ona yaimba kapa kat kapa kat ne girlfriend wa Aruna so simu binya badda chikwasaganiza okay batu government go manyeso ngakolosa jaho ngofira ngofira chimgano kujjako umemuva sende zako lezo era yakulanga ne shika umalu ngabakola bonna musabo oba ataja ko ngofira mlimwa mayembege era wali jijira ko nulesu ando da jamu jisanga mbano wali jijira ko ngofira ne baba sala ne gwa bugu atisi baba sala jinyigira ku mtu gwa ejo chota saka kujja ko ngofira uyo yesheka mkwano gwange yeka yasoko kunsira mulanga nakatandu ne nsiramuka Nena genda kwa tajja kinkofira nemva musiramu. Nodayo. Nemulekera bachaliwe babucha zibano sima ba lwamiti. Nobo usiramu ba lwamiti usibutegeya bulungi. Omo mtanga. Ali kuwala ji. Okay, mubimbi mbitubuyide yo kubirungi. Byo sibulo kogera ku mugole. Omugole? Msajja wa manyi. Arude mu ndongo. Era ayambi abantu banji nyo. Nzee kakwe ya gano kuyamba nzee kwa Nenga pala yaba yambi banji Ainaba kwezi bakwe sabanji kulesto andi Ayamba bantu banji Taina nyo buzuwa manji, taina nyo kasajia kumutima okay. Echizibu chaina chokata sawa kuwala sendeze Akuwa buwi Elana azu kuwala buwati Azu utuwala kumukaka kumunana na kukubila Mutaba ningeza angezirude Okay, omuntu aliyo atamanyi Aruna Mbiru. Mudachi katano mudescribing yani. Aruna Mbiru musajja mumpimpi, mweru, kamera bilevu. Tajja kungofira, mufumbo nabakazi bana, nababiri abebbali. Taina buzibu. Music ya muvamu yakola dasendeze nyinji. Ku music ambera mulumuna muche yagalire. Anyumira munyubira kati. Yamujja mudaka nana. Kati Kulim production yajiteekawo just bazukuluwe bakole ki bajemu sente era kati ye promoter wa grenade
wakana ndo wakana wala watu ndani ye ayakala kudanga kubaraga era baina collab ne bafana eh wala watu bade no rukama ntyo musajja kuza nyone wa fast manyanga nyama yegira bade bindu ngo byogere ngado yaluna mbiru ne baba fuddo mufumbo muri abana bali abasezo mwino mufumbira wichingezo kruwachi ana maguma mmoinzo mukumbisa loreze nkunganya akola nyo gym mukuru bukuru just yakona bukwani chakola gym ayino buddo ba gym oyo mwana ngenze ko keza bino emere gene mukuria yajuguze lafu nyo gym ta katukwerekereze munde to nyuwendi wako busembe boso kwa gamba birthday boy gene zo mugamba di mwagalizo mwako kugujja gumubere mulunji nyo restaurant yajigazie paka eri mukubo okay. Never do I complain. Got to know my kazi. Tatu ba ngom kazi wo. Pamukai din. Muli na. Lakpan zo family ang saga lebere mo. Saga jida gam public. Binabio kula bisama makazi wo. Muna mayro makazi wo agun. Onzo fira ang ato ina gomlekede. Nari mano geno ko wala kuota ya sukali kuduka. Pamukamba. Makaka palo wala kuota wan. Wan. Nabi na ngari mbala mo bobi. So sa teka nyo family ang emoti. Mubintu bino okay twayanziza twayanzeki ali kwa SB family yaka tukomero tuchale kumukodo kwa Aruna ku birthday wanu ku H&M e machi ndie. Keche, ageno kugwa mu swimming pool kakali mwensene nene pani singatu bade ku birthday ya nolimba lokutama ya omukuru sebunya twali bade one cupcake ngakali mu kali emalema negeje tuli ku cake eyo omukuru ajaruno omuyimbi omudongo omunongo cake twaji kozenga ya piano kale kakati tugenda kusala keki eno ekaka santi obutundu tundu bwe bana asalamu buli katundu kachikirira emyaka 5 soka tugenda kubala obutundu bwe bana asalamu keki okubisemu emyaka omukuru jajjo kubana jjo omugole bani Saba Adina Akambe, so that we can slaughter this cage. Ladies and gentlemen, we have two in Abandu who came from abroad. Yes, sir. We have artists who came from abroad. What we are doing now, we are going to slaughter the cage. Where is the canai? Where is the international artist Rescan? Where is the Carter? Where is this international artist? I don't know. Yes. Ajaruna, imbida newe. I want to know where. Doctor. Now our imbida band, the cream, on Charon. So. What is the sword? I just Akambengeri yetu liku restaurant bale tetedala kali akama toke.
Yes, tokaza yo. Kale tugenda kubala. Bwetutuka ku myaka gyoli nango osala. Tutandise emyaka kikumi. Emyaka kyenda. Emyaka nsanvu. Emyaka nkagamu etano. Emyaka nkagamu esatu. Emyaka nkaga. I didn't know.
Aji, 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 Esi Biani Mbalisi. Tuyambe, tugenda kwetta. Waliwo weyayisa obuyisi.